بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتند رزق الله سبحانه وتعالى لما تند مجفو وقد جمت تيبوة شيء تموه سبحانه وتعالى كل ويبرون جيبينجي بياتو قبلي دا بيه يرسل نبيه كويسي تمسابا أتوان غير مبيرون جيبيري موانيكا جي تمسابا تسوني ويرات ساسي دي بيهو ebitu yitirako ngaba antu era tumusaba sokusasira emirembe ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Natende olwaleero tugenda maaso n'omusomo gwaffe mu kwejjukanya amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala n'ebitendo bye, ng'era tuli ku njegoyegoyo ogamalako ng'olyawo mu nnaku ntono, tubeerenga n'ogwo omusomo tugumaliriza. Tutambulidde ddala ng'olwaleero mu kubalabalamu tuli mu linnya ery'ekyenda mu limu n'ekyenda mu bbiri. So tugenda kutambuza amannya abiri kubanga ge gamu ku mannya agatambula abiri abiri oba gawandiisa amalongo, ng'erimu liba kyennyuma ekyalirala. Amannya ag'olwaleero ge tugenda okutunulako lyeryo Allahu Annafi. Ago gombi amannya gajira mu hadithi ya Abu Hurayra radiallahu anhu, gyatunyumizanga gijja ku nabbi sallallahu alayhi wasallam watandikiranga agamba nti inna lillahi 99 isman 100 illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Hadithi eyo Abu Hurayra gyatunyumizanga gijja ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ategeeza nti Allah subhanahu wataala mumanya amangi gayina ate ayina ge yawa enkizo. Ekyenda mu omwenda kino yakiwa enkizo. Ekyenda mu omwenda agajira mu hadithi eyo mwe muli amannya gano Allahu Annafi. Nga bwe tugenda okugalaba mu bufunze, tugenda gafunza tulabe Allah okweyita Allahu ate n'okweyita Annafi kitegeeza ki oba amannya ago gategeeza ki fi haqqillah. Okusookera ddala amannya gano gombi Allahu Annafi mu Qur'an Allah teyagakozesa, teyagaleeta straightforward ng'ageetuumye nga bwe tuzze tulaba amannya agamu. Kubanga amannya ge tuzze tutunuulirako mulimu amannya agalina enkizo Allah subhanahu wataala nga yagakozesa mu Qur'an, Ashakur, Alghafur, Alhalim, ago nga yagaleeta mu aya ez'enjawulo. So nga ate mu mannya gano 99 mulimu agatajja mu Qur'an naye nga Allah yatuwa aya ezigakoonako oba ezigoogerako. Nabwe kityo gano gombiriri Allahu Annafi mu Qur'an temuli aya nga Allah ageyita, wawula alina aya ze yagoogerako ng'agaleetedde mu bikolwa in verb form. Tusooke n'erinnya lya Allah Allahu. Allah alina w'agambira mu Qur'an suratul an'am aya y'ekkumi n'omusanvu, a'udhu billahi mina shaitaani rrajim wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Amakulu ga aya eyo mbufunze Allah agambye wa iyamsaska Allahu bidhurrin, Allah waba akuleetedde akabi, Allah waba asazeewo akutuuseeko. Allurru ke kabi, oyinza okukayita akabenje, oyinza okubiyita ebizibu, oyinza okuguyita omuswiba. So ekigambo kyonna kyoyinza okukozesa okuleeta embeera gy'otandyagadde ye burru, akabi, akabenje, ebizibu, emitawaana, emiswiba kiyinza okugenda mu linnya Allahu. Noolwekyo Allah agambye wa iyamsaska Allahu bidhurrin, Allah waba akugeredde, waba akusaliddewo okufuna ebizibu oba omutawaana oba omuswiba, fala kashifa lahu illahu, teri asobola guziyiza, teri asobola guggyawo, okuggyako ate nga ye kennyini yagambye tukufeewo. N'agamba nti wa iyamsaska bikhairin, ate waba akugeredde okufuna ekirungi, waba akutuusizzaako ekirungi, fahuwa ala kulli shay'in qadir, y'alina obusobozi ku nsonga zonna, okutuusaako ekizibu n'okutuusaako obulungi, biri mu mikono gye, biri mu kusalawo kwe. Noolwekyo mu aya eno kye twagaddemu kye kigambo kiri Allahu, Allahu wa iyamsaska Allahu bidhurrin, Allah waba akuleetedde ekizibu
oba akuleetedde omutawaana, oba akuleetedde omuswiba, teri ago kujjako. Kaakati omwo nemujja nemuvaamu oba neritugaziiza erinnya lya Allah Allaru. Allaru nga tulijja mu kigambo Allurru, nga bwe tulabye amakulu g'ekigambo Allurru, kabenje, bizibu, mitawaana, miswiba. N'olwekyo Allaru y'oyo aleeta ebyo, yakuleetera emiswiba, yakugerera ebizibu ne bikutuukako. Kyagambye nti waba akugeredde, waba asazeewo nti omuswiba gukutuukeko, ekizibu gundi kikutuukeko, falakashi falahu, teri asobola kiziyiza illa huwa, okujjako nga ye kennyini yasazeewo. Ewalala mu aya endala mu suratul anbiya aya ya 3:5 naye esobola otulaga nti Allah subhanahu wataala yagere ebizibu, Allaru yagere emitawaana. Agamba nti wanablukum bisharri walkhairi fitna, fe tubagezesa, tusobola obagezesa n'ebizibu, tusobola obagezesa n'ebirungi. Fitna Allah agamba tubagezesa nga tubaleetera ebirungi, tubaleetera embeera ennungi, tusobola obagezesa nga tubaleetera ebizibu n'emitawaana, naye fitina geyo byonna bigezo. Wa ilaina turjaun, Allah agambye ebyo byonna we tubibaleetera ate twagala okulaba ebigezo ebyo mubiyitako mutya, ate oluvannyuma ewaffe gye mugenda okudda. N'olwekyo mu aya eno ng'oggyeko okutegeera nti Allah yaleeta ebirungi n'ebibi, yaleeta ebizibu n'ebirungi, ate agambye nti abireeta fitina, abireeta nga bigezo kutugezesa. Nekitegeeza nti omwanaadamu alina okwegendereza ennyo mu bulamu bwe. Ebirungi ebyentakera byajja afuna okumu okumu, n'afuna emmotoka, wuyo sente ziyingira, wuyo bizinensi zikola bulungi, wuyo ezadde alifunye, kwegamba n'abeera ng'ali mu birungi mu birungi mu birungi, akimanye nti ebyo bigezo bya Mungu, abireetedde mu mbeera ennungi. Ate omwanaadamu ayinza okufuna ebigezo nga bijjidde mu sayidi ya bizibu, gw'olwala n'olwaza ne bakubba, n'ofuna emitawaana egya bino na biri, ebyo nabyo bizibu, Allah abikuleetedde fitina nga kigezo, alabe kaifa tamalun, mu mbeera zombi mugenda kukola mutya, ebigezo munaabiyita. Omugagga, abantu abasinga bwe tulaba abagagga tulowooza nti Mungu bo teyabagezesa. Aa, n'obugagga nakyo kigezo, bangi bagwa ebigezo by'obugagga. N'olwekyo muteyandizaawo ye n'alowooza nti abagagga bali bulungi, bali ku kigezo, naye ekigezo banaakiyita oba bakigudde y'ensonga enkulu. Nabana abalina ebizibu nabo bali ku kigezo. Kaakati omugagga ekigezo kye yeetaaga swaburu, ate yeetaaga ne shukuru. Kigezo kye kyakwebaza, anaagumiikiriza, ate oluvannyuma neyeebaza, anaategeera nti Allah yamuwadde ky'ekigezo. Kubanga si bangi abategeera nti Allah yabawadde, abamu balowooza magezi gaabwe, abamu balowooza kukola nnyo, abamu balowooza kaakati nekiba ekigezo batonde bakiyita. Nga bwe twalaba Qaruna, obanga bwe tuzze tulaba ebyokulabirako, Qaruna Allah ye yamugezesa na kigezo kya kufuna sente, naye era yakigwa kugenda kulowooza nti amagezi gage yakola nnyo, yatetenkanya nnyo. Ate abala n'abagezesa na bizibu, nga nakyo kigezo, era abamu bangi babigwa nga bayise mu bizibu. So ate waliwo ababiyita bannabbi ba Allah ab'enjawulo, twalabako ku nabbi Shu'aib. Mungu yamuleetera ebizibu by'obulwadde emyaka mingi n'abiyita, ne bannabbi abalala n'abatali bannabbi bangi baleetedde ebigezo ne babiyita. N'olwekyo amannya ago gatulaze nti Allahu huwa Allaru, yagera ebizibu. Katumalize ne aya emu era nga tulaga ekigambo Dhurru, twagala okigeraageranya oba okirinkinga ku linnya lya Allah Allaru. Allah agamba mu surati Zumar, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurra am aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Mu aya eno Allah aleeseera embeera bbiri, naye nga kye twagala muffe mahallu shahid Allur. Allah agambye qul, bagambye gwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afara'aytum, mulaba mutya ma tad'una min dunillah, ebyo bye musinza abatali Katonda. Ono nabbi yali addressing abakuraishi abaali batannasiramuka, abasinza amasanamu. Tukimanyi ku mulembe ogwo okusinza amasanamu abantu bangi baali bakibinkiddemu, obo byalabanga be bakatonda, bebabaako kye basaba, basaba masanamu. Kati Allah aba agamba nabbi ababuuze, afara'aytum ma tad'una min dunillah, mulaba mutya ebyo bye musinza ne muleka okusinza Katonda ne mubisaba nga musaba ebitali Katonda,
in aradani allahu bidurrin wabanga allah asazeewo nfune ekizibu allah wabanga eredde kufuna kizibu hal hunna kashifatu dhurri wadhurra ebizibu amasanamu ago gasobola okuziyiza ekizibu ekyo katonda kyageze kituuke kyaintuukeko au aradani birahma ate wabanga ayina okusaasira n'ebirungi byangeredde bintuukeko byayagadde bimutuukeko hal hunna munsikaatu rahmati amasanamu ago ge musinza kumuseera biri gwali masanamu kati ate ebiseera bino abantu basinza ebintu bingi basinza bantu bannaabwe bantu basinza mizimu n'emisambwa n'ebintu ebirala bingi naye nabbi allah abuuza mu ayi eyo au aradani birahma wabanga mungu angeredde nfune ebirungi nfune okusaasira nfune emikisa hal hunna mumsikaatu rahmati bisobola okuziyiza ebirungi ebyo katonda byangeredde bintuukeko ne bigaana okuntuukako qul hasbi allah bagambe hasbi allahu allah wange mmalira alaihi yatawakkalu lmutawakkiluun yasaanidde okwesigamirwako abo bonna abeesigamirwako eyo suratu zumar batwagaddemu okugyayo ensonga ya allaru allah ng'akozesezza ekigambo lurru mu ayi eyo kakati twagala okumanya amakulu g'erinnya eryo allaru lwaki allah yeeyise allaru ng'ate tulabye allurru ke kabi gy'emitawaana byebizibu gy'emiswiba mu kufuna amakulu g'erinnya lino allaru abamanyi bagamba huwa allazi yuqaddir allurru wayusiluhu ila man yasha allah yagera ebizibu n'emitawaana n'emiswiba ate era ne bituuka ku oyo gw'aba asazeewo bituukeko allah yalonda mu bitonde bye mu baddu be nti ono ajja kutuukako kizibu kino ate era indeed ekizibu ekyo nekikutuukako huwa allaru yavaako akabenje yavaako emitawaana yagigera bw'aba agikwagaliza tojja gibuuka gijja kukutuukako lyeryo erinnya lya allah allaru amakulu mu bintu byonna by'olaba ku nsi oba mu bitonde byonna by'otunulako teri kiyina maanyi kukutuusaako bizibu n'akabenje na mitawaana nga allah takkiriza yeyekka allah subhanahu wataala asobola okukola ekyo hadiisi ezeetubuulirwa nnyo hadiisi ng'eva ku ibuni abbas oba ayitibwa abdullahi ibuni abbas yali mutabani muvubuka muto y'omu ku bavubuka abaakula mu nnyumba ya nabbi saa sallam naye ibuni abbas oyo ayina hadiisi gyatunyumiza nga gijja ku ekitiibwa nabbi muhammad saa sallam agamba kuntu khalfa rasul saa sallam yauman ma faqaal lumu tuba tutambula ne nabbi saa sallam nga muvaako emabega n'aŋŋamba ekyo nno kikuwaamu empisa omuvubuka ono yali tatambula mu maaso ga nabbi saa sallam yali tamukulembera kiba kya mumpisa omuntu akusingako ekitiibwa n'embeera eri mu ngeri eyo okuba nti tomukulembera okujjao nga yakusabye oba omuvaako mabega kati ibuni abbas atubuulira embeera gye yalimu nti lumu baa batambula ne nabbi saa sallam ng'ali mabega wamuvaako emabega nabbi kwe kumugamba ya hulam wange muvubuka kubanga nga bwe tugambye yali muvubuka muto inni uallimuka kalimaatin ngenda kukusomesa ebigambo ngenda kukuyigirizaayo ebigambo bino bikwate agamba ebigambo bye yaŋŋamba bye bino ihfazillaha yahfazuk muvubuka wange gwe mutabani wa abbas oba abdullahi ibuni abbas ihfazillaha yahfazuk kuuma allah subhanahu wataala mu mbeera zo akukuume oba weekwate allah subhanahu wataala allah agenda kukubeererawo mu mbeera zonna ihfazillaha allah akubeerenga kumpi akubeerenga mu birowoozo yahfazuka ne allah agenda kukuuma mu mbeera zonna addamu amugamba ihfazillaha tajiduhu tujahak bwe weekwata allah ebirowoozo byebibeeramu allah allah ojja kwesanga nga oli naye essaawa yonna buli wooli mu maaso g'obanga amulaba ihfazillaha tajiduhu tujahak buli saidi gy'onadda allah ogenda mumusanga waanaabanga akuli mu birowoozo agamba nti idha saalta fasalillah bw'obaako kyosaba kyonna kimanye egwolina okusaba omukulu yoyo allah subhanahu wataala wa idha staanta fastain billah bw'oba olina obwetaavu bw'oyagala bw'oba olina obuyambi bw'oyagala obuyambi obwo busabe ng'ova wa allah subhanahu wataala waalam era otegeere okimanye anna al ummata law ijtamaat nti ensi yonna abantu bonna ne webeekuŋŋaanya ala an yanfauuka bishai
babeeka ekintu kye bakkolera nga kirungi kikugasa oba okukwitaasa mu mbeera, agamba nti lai yanfauka oba lam yanfauka, tebasobola kukikola ekyo, tebasobola kukutuusaako kirungi. Illa bishaiin kad katabahu llahu lak, okujjako ng'ensonga eyo gye baagala okukola nga ne Allah yagikuwandiikako, yagikoona muntu ajja agikutuusaako. Oyinza okugwa mu kizibu abantu ne baagala okukutaasa, oba oyinza okuba mu mbeera abantu bakufunire bakuteekerewo ekirungi naye tosobola kukifuna nga Katonda teyakikuwa. Twala ekyokulabirako, omukyala ayinza okwagala okufuna omwana, okufuna olubuto azaale ku mwana, naye ng'omuntu oyo mugagga, omwami amuyina, sente weeziri, yasoma, n'ebintu gwe biwandirabye n'omukuba nti muwala muto si mukadde, embeera zonna nga zikulaga nti kino teri kimugaana kufuna mwana. Naye Allah agamba nti Allah waabanga yasalawo nti tojja kufuna mwana, ensi yonna ne bwe yeekuŋŋaanya ekuyambeko okufuna omwana, leese ekyakulabirako, yanfauka bishai, oli mu bwetaavu bwa mwana, ensi yonna ekuŋŋaanye, abasawo b'egindi n'egindi bavuddeyo, essente muzisonze, naye Allah aba yagamba nti tojja kufuna mwana, tekisoboka. N'agamba ekirala, walau ijtamau, era ensi yonna ne bwekuŋŋaana, ala an yadurruka bishai, ekubeeko akazibu, omuswiba, emitawaana gyekutuusaako kagube gumu. Nabbi amugamba Ibn Abbas, lam yadurruka, tebasobola kutuusaako kabi, tebasobola kukosa, tebasobola kuleetera mitawaana, illa bishaiin kad katabahu llahu lak, okujjako nga ne Allah yakuwandiikako, yakugerera nti omutawaana ogwo gujja kutuukako. Agamba nti rufiati laqlaamu wajaffati suhufu, ebyo byawandiikirwa byaggwa, ekkalaamu zaamala ne fayiro ne zizingwako. Mu hadiisi eno twagaddemu ekigambo kiri walau ijtamau ala an yadurruka bishai, nti ensi yonna abantu bonna ne we beekuŋŋaanya bakutuuseeko obubi tebasobola, kubanga ekyo kiri mu mikono gya Allah, huwa llaru, yakyesigaliza. Omuntu talina busobozi kutuusaako kabi wabanga Allah subhanahu wataala teyakuwandiikako. Bwe tumala okutegeera ekyo nti Allah subhanahu wataala huwa llaru la yadurru wala yanfau illa Allah, teri aleeta kabi ne kakutuukako okujjako Allah subhanahu wataala, ekyo bwe kikuyingira mu yakiini, bwe kikuyingira mu kutegeerako mu mutima gwo, kikuleetera, kirina engeri gye kikutebenkeza n'omanya nti aa, kambeere mu mbeera yange ntambule mirembe. Abantu tebalina kizibu, tebalina busobozi buntuusaako kabi kujjako nga ne Allah yakimpandiikako. So oli ne bwakukolera enkwemeka tasobola kutuusaako kabi wabanga Allah subhanahu wataala teyakikuwandiikako. Kakati mu kwetaasa ebizibu bino, kubanga tulabye Allah huwa dharu, yaleeta ebizibu, yagera ebizibu n'emiswiba n'ebitambula bwe bityo, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatuwa amagezi mu kusomesa kwe, yagamba omuntu nga yagala okwetangira ebizibu, tukitegere nti Allah yabigera naye ate Allah yennyini yabijjawo. Omuntu nga yagala okwetangira ebizibu, Uthman ibn Affan ayina hadith gyatusomesa oba gyatubuulira nga gijjako ekitiibwa, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam buli kumakya ne buli kawungeezi yagambanga ebigambo bino, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-samiu al-alim. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayogeranga ebigambo ebyo, bitegeeza ki? Bismillahi, ku lw'erinnya lya Allah, yabyogeranga ku makya ng'obudde bukedde, yagambanga bismillah, nsoma erinnya lya Allah oba ku lw'erinnya lya Allah, alladhi la yadurru ma ismihi shay'un, ng'erinnya eryo bw'oba olisomye tosobola kufuna kabi konna, fil ardi wala fi sama, kabeere nga kava ku nsi, kabeere nga kava ku ggulu oba nga kava mu ggulu. Zikiri eyo tugikwate tutambulenga nayo. Agambye nti muntu asome, kuba ye Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagisomanga buli kumakya n'akawungeezi, obudde bwe bwakyanga n'akawungeezi ng'obudde bugenda kuziba, yagambanga nti bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa as-samiu al-alim, ku lw'erinnya lya Allah lino byensomye Allah nkakasa teri kabi kayinza kuntuukako, kubanga kava mu nsi, mu bantu abali ku nsi oba ebitonde ebiri ku nsi, wadde nga kava mu ggulu, nga nsomye erinnya lya Allah wa huwa as-samiu al-alim, Allah yawulira nnyo ate amanyi nnyo. N'olwekyo wadde Allah huwa dharru yagera, kubanga okugera kwe ayisiza ku bitonde ebirala, ayinza okuyisiza ku muti ne gukuba,
ayinza okuyisiza ku muntu munno n'akukola akabi, ayinza okuyisiza ku mbeera ez'enjawulo. Kaakati soma edduwa eyo ekutangire akabi oboolyawo akandikutuuseeko, ng'ate nako kaali mu kadarillah, kaali mu kugera kwa Allah. Naye ate okusoma adhikaari ezo era akabi ako kasobola okuvaawo. Edduwa eyo tugyekwate, oba dhikiri eyo tugyekwate nga bukedde n'akawungeezi. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-samiu al-alim. Noolwekyo bwe tutegeera nti Allah subhanahu wataala huwa Allahu, yagera ebizibu ebizibu eby'enjawulo ebitutuukako mu bulamu bwaffe obw'ensi, kubanga teri muntu atambulira mu mirembe throughout. N'ozibya olunaku, n'okwata owiiki, n'omalako omwezi, mwaka ku mwaka, nga tofunyeeyo kizibu na kimu. Tolwadde, tolwaziza, tofunyeewo bizibu bya ssente, gwe ng'otambulira mu mbeera nnungi tofiiriddwa, kubanga n'okufiirwa musiiba bizibu. Tekisoboka mwanadamu ensi y'embeera Katonda gye yakukoleramu. Yakukola ng'ojja kufuna ebizibu otereere, ofune ebirungi bw'otyo. N'olwekyo embeera bw'ebanga bw'ekyo gye tutambuliramu ngaffe abaanadamu, erinnya lino lituleetera okusiima Qadarullah. Katonda by'aba ageze wakallahu, by'aba ageze ne by'aba yasalawo. Allah aba yakusalirawo omuswiba nga gukutuuseeko. Indeed arida bilqadar walqallah, omuntu yandibadde asiima nakkiriza Allah subhanahu wataala kyamugeredde. Naam, n'olwekyo erinnya eryo erya Allah subhanahu wataala addaru lituwa okutambula mu mbeera nga tetulina nnyo wasiwasi mu nsi, kubanga ebizibu tojja bigoba, ojja kutambula nabyo mu bulamu bwo. Ate kira kye tulina okumanya, addaru Allah akugerera ebizibu tabigerera kulumya, abikugerera li hikma, waliwo ensonga lwaki akugeredde ekizibu ekyo. Nga bwe tuzze tukoonako nti ebizibu ebimu tubirabanga ebizibu, naye ate ng'emabega waayo waliyo ebirungi. Omuntu bw'alwala ekyo kizibu era tewali muntu ayagala kulwala. Obulwadde buluma, bukufiiriza ebiseera, bulya ssente n'ebigenderako. Naye Allah bw'akugerera addurru, ekizibu mu mbeera y'obulwadde oba mu kifaananyi ky'obulwadde, ate oba oliawo emabega w'obulwadde obwo alina kyakweseeyo. N'olwekyo okugera kwagera ku bibi bitutuukeko, ebizibu bitutuukeko lihikma, akikola olw'amagezi, olw'ensonga ez'enjawulo. Oluusi tetuzimanya ffe ng'abanadamu, zaba yeesigaliza mu kumanya kwe subhanahu wataala, y'ensonga lwaki tuteekeddwa okusiima Allah byonna by'aba atugeredde, kubanga emabega w'okugera okwo waliyo akalungi gye tuli. Gwe kiwandirabye ng'ekizibu, kiwandirabye ng'omutawaana, ng'omuswiba, emabega waakyo waliwo ekirungi Katonda kyakugeredde. Ekirungi kiyinza okujjira mu mpeera ya swaburu gy'okoze, obugumiikiriza Allah n'akuwa empeera ng'aziyisiza mu ddaru, n'okola obugumiikiriza ku muswiba ogukutuuseeko n'akusasula empeera z'obugumiikiriza. Oba ekirungi kiyinza okuba gwe ky'obadde ky'olaba ng'ekizibu kiyina ekinene, ekizibu ekinene kye kikutangidde. Olwadde n'osalwako pulogulaamu zo z'obadde ogenda okukola, ze wategese okukola, naye gy'obadde ogenda okukola tomanya bizibu ki by'obadde ogenda kusangayo. Obadde ogenda kugwa mu batemu, obulamu bubadde bugenda kusaanawo, obadde ogenda kufuna akisidenti, Allah n'akuleetera akazibu akatono kakuweule ku kizibu ekinene. N'olwekyo ffe ng'abakkiriza mu linnya eryo addaru tutwalamu okusiima okugera kwa Allah subhanahu wataala ku mbeera yonna eba ekutuuseeko, gwe gy'olabanga ey'akabi, gy'olabanga ey'obuzibu. Naam, so tulabe ebyokulabirako. Nabbi Ibrahim bwe bamusuula mu muliro, ekyalo kyonna kyekuŋŋaanya, bakkiriza bamusuule mu muliro, enku ne bazikuŋŋaanya. Bwe bamusuula mu muliro baagala omuwona, labayo bwe bamusuula mu muliro ate bwavaamu ensi, abantu bangi ne basiramuka. Mu kusooka wano ng'abayita mu mirembe baagaana, naye laba amala kugwa mu muliro n'aguvaamu nga talina kimukozebwa, kubanga Allah agamba, atunyumiza, agamba nti kulna ya naaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Omwo tugyamu ensonga bbiri. We tugambye nti Allah huwa addaru, buli omu akimanyi nti omuliro gwokya, naye omuliro lwaki tegwayokya Ibrahim alayhi salaam? Kubanga addaru Allah nannyini bwa kiragiro okumwokya yakugamba toyokya. So omuliro nga gwo tegulina busobozi kukola
chigambo cha pocha si gwe guli na kitiwa cha Allahu ekitiwa cha Allahu cha Allah yagugamba ntitojja pocha kulina ya narukuni bardan wa salam baba ntubaroza anti Ibrahim bamukoza ekibi bagenda mmocha asirira gweyo nye kubanga Allah huwa Allahu omuliro kitonde kye yakigamba toyocha ate ku Ibrahim bera mirembe bero obunyogovu obunyogovu bwe mirembe avemu nga mulamu bwatyo Ibrahim yava muliro oluvannyuma lw'ennaku n'avaamu nga mulamu ensi yonna erinze okulaba omuliro eguzikira Ibrahim tunalina ketunalaba kaakanaaba kasigaddewo ku ye Allah teyamukkiriza muliro kumwokya ate era nga bwe tugambye nti gwe mulaba ng'ekibi naye ate okuva kwa Ibrahimu mu muliro bameka abaasiramuka olw'okuvannyuma lw'okulaba ekyamagero kya Allah ne bakkiriza nti omusajja ono si ddogo byayogera si bibye wabula aliko obuyinza obw'enjawulo okuva ewa Katonda we kati abantu ne basiramuka olw'ekikolwa ekyo so ne mu mbeera zaffe gwe ensonga eyinza okutuukako n'ogiraba ng'embi ate emabega waayo wayinza okuvaamu ekirungi oba oddugge ky'obadde tosuubira ng'omwana Adamu olw'okulaba kwo okutono n'olwekyo eyo ly'erinnya lya Allah Allahu abamanyi batugamba si kirungi muntu kwetuuma Abdullahu amanya ga Allah mangi tuze tugalaba era ne nabi muhadisi ye yatubuulira ti khairul asma'i ma'ubida amanya agasinga obulungi geega agaliko erinnya ekigambo abdu ng'okyongereza ku linnya lya Allah nga bwe tuze tulaba Abdullahi Abdusalam Abdurrauf Abdulmumin ago manya marungi naye bwe kituuka ku linnya lya Allahu aleeta akabenje aleeta emizwiba aleeta ebizibu abamanyi bagamba si kirungi okutuuma omwana wo oba gwe okwetuuma Abdullahu nedda n'olwekyo mu mbeera yaffe ey'okutuuma amannya erinnya eryo tetulituuma abaana baffe tetulyetuuma Abdullahu omuddu wo yaleeta akabi nedda wadde Allah subhanahu wataala yaleeta akabi naye ate mu mpisa za akida batusomesa ne bagamba nti la yunsabu sharru ila Allahi adaban akabi oba ekibi oba ebizibu tetubizza eri Allah Allah bwakugerera n'ofuna ekizibu ekyo tokizza eri Allah swarahatan abantu boogera ebigambo Allah yankubye omuggo kati ekyo ekibi oba okizizza ku Allah direct Allah yandwazizza faini yabikuleetera naye mu mpisa z'okwogera ekibi tetukizza ku Katonda tukyezzaako wotunira ekyafaayo kya Dhulqarnain ekiri mu suratul Kahf ebintu bye yakola ebisatu naddala kino ekyokutta omwana kye yakola yakola ebintu bingi ebirungi ng'abizza eri Allah yandagidde yakoze ebibi nga bwe yatta omuvubuka yakyeteekako ng'okutta omuvubuka yagamba nti wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina ayurikahuma tughyanan wakufra faarada rabbuka an yubdilahuma khaira minhu zakatan wa aqraba rahma awakizizza ku Allah ekirungi naye ate eri mukutta bwe yali ayogera lwaki yassa omwana kubanga agamba fantalaka hatta idha laqiya ghulaman faqatala bwe basanga omuvubuka yamutta kaakati mukutta okusoma ekyafaayo ng'ogenda mu maaso yakyezzaako teyagamba nti Katonda amusse nze nnasse omuvubuka naye ebirungi ebyayamuva mu ekyo yabizza eri Allah n'olwekyo mu mpisa z'okwogera ku Allah subhanahu wataala titumuteekako kibi wadde nga yakigera Katonda yamusse Katonda yamulwazizza Katonda yamumenye nedda eyo teba mpisa teziba mpisa ntuufu mu kwogera asharru la yunsabu ila Allahi adaban ekibi kyonna tokizzanga ku Katonda direct mu ngeri y'okwogera n'empisa eri Allah wadde nga Katonda yaba akikoze eki yaba akigeze n'olwekyo tubadde ku nsonga y'okwetuuma oba okutuuma abaana erinnya lya Abdullahu si kirungi era ekyo tukirekeraawo naam erinnya lya Allahu tumaze okulaba nti Allah yagera akabi yagera akabenje kaakati ojja kusangayo omuntu agamba nti yeesuulireyo gwa nagamba ku nsonga nyingi gambe teri kibi kijja kuntuukako wabanga Katonda teyakingerera
omusange nga mugayavu yenge entegeere ye Yesu ise ku linnya lya Allah Allah omusange nga tajja kugenda kola lwaki anti Katonda ti yangerera sijja kufuna kabi bwarwara tajja genda mu ddwaliro anti Katonda ye yangerera ndwale kugamba ebizibu ebimutuukako tafaayo kati yoyo yomuntu atukoze su ufaham ategedde bubi erinnya lino Allah okweyita Allahu takugambye kwesuulirayo gwa naggamba buli kimu okiveeko anti Allah yangeredde anti Allah yagera bwati nedda lwaki tulunde ku kyafaayo kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bulamu bwe ebintu bimeka byamanyi nti Katonda yali abigera naye n'atwekawo embeera emukugira we yali asenguka Nabi sallallahu alaihi wasallam ng'agenda e Madina ave Makka ng'ali ne munne Abu Bakar lwaki yekwekako mu gharu thawri lwaki yekwekako mu mpuku ng'ategedde nti wali abayinza omugoberera munoonya ng'atakimanyi Allah huwa Allah nga ye nabbi yandigambye teri ajja kuntuusaako kabi kantambule mukungujjo tambule na misana anti Katonda yaleeta akabi waba tangeredde takajja kuntukako ekyo nno kitulaga nti omuntu aleme kutegeera bubi ebintu bino nabbi waabanga kennyini yeekwekako mu mpuku ng'atidde nti wali abayinza omugoba omugoberera n'omuzaayo n'omutta oba oliawo n'omutusaako akabenje ekyo nno kyali kitulaga nti olina okuteekawo embeera olina okuteekawo amakubo agakutangira okufuna ekizibu omuntu we bagamba nti weebake mu katimba k'ensiri weetangira ensiri okkuluma obutalwala musujja ate tugamba nti Allahu Allah yaleeta omusujja ne weseebake mu katimba k'ensiri oba otegedde bubi oganye ogenda okukola olyawo oli muvubuka oba oyina amaanyi go era abantu boyina okulabira naawe kennyini okwerabira oganye okukola weekwasa erinnya lya Allahu Allah tajja kuntuusaako kabi anti yakagera newe sigenda kukola oba otegedde bubi n'olwekyo tulina okuteekawo amakubo agatutangira ebizibu newaakubadde Allah atulaze nti huwa Allah lwaki ozimba ennyumba lwaki webaka mu nnyumba lwaki tewebaka wabweru ewali ebisolo ewali empewo ewali enkuba n'osalawo webake mu nnyumba kubanga okimanyi nti Allah huwa Allah naye kwe kennyini olina okweteerawo lwaki wewe olujja oluggala ennyumba ye wagizimba oteekako oluggi naye oluggala n'oteekako n'ekufulu abamu ne bateekako n'asikaali lwaki bakimanyi oba omukkiriza aba akimanyi nti Allahu Allah yagera akabi naye naawe wookozeewo ki okulaba nti akabi ako okeetangira omuganda agamba nti saagala kukozesa ekigambo kyabwe naye Katonda nnyamba nga naawe okola ki nga naawe weeyambye Katonda nnyamba nga n'embiro kw'otadde tojja kutuula awo Katonda nnyamba naye nga olaba ensolo ejjokulya owooza Katonda nnyamba tolina kyokozeewo n'olwekyo Allahu erinnya lya Allah Allahu aleeta akabenje akaleeta tulabye ensonga nnyingi olwa hikma eyanjawulo akaleeta teri asobola kukaggyawo okugyako ye teri asobola kukaziyiza okugyako ye ate bw'akaleeta oboolyawo waliwo ekirungi kyaba atutegekedde okufuna mu kabenje n'olwekyo tulabye Nabbi sallallahu alaihi wasallam butya bwe yeetangiranga ebizibu ng'ate amanyi Allah yabireeta bwe yagendanga mu ntalo yayambalanga ekiziyiza amafumu omukwata ku kifuba lwaki yakikolanga ng'ate akimanyi nti Allah huwa Allah yandi badde agenderawo bwatyo n'olwekyo kutegeera erinnya lya Allah Allahu tulina okukola ebyetaagisa okulaba nga tuziyiza akabenje wadde kayinza okutuukako naye baako ky'okola kulaba nga weetangira nga bwe tugambye nti gano amannya gatambula abiri Allahu wa Nafi'a tumaze okulaba erinnya lya Allahu kati ate erya Nafi'a oliba lyeyogerera yokka Nafi'a yoyo Allah subhanahu wataala aleeta ebirungi akugerera emiganyuro emigaso mu bulamu bwo nga bw'aleeta ebizibu n'emiswiba huwa Nafi'a y'aleeta ebirungi n'aleeta ebinaakugasa mu bulamu bwo mu mbeera ez'enjawulo Nafi'a yoyo Allah subhanahu wataala akugerera ebirungi ebinaakugasa twagambye mu kutandikwa kwa darusu ya feno nti Allah erinnya lino leero teyalireeta mu Qur'ani swarahatan ngaalireese direct yeise Nafi'a naye ayina ebintu bingi byatulaga nti huwa Nafi'a yayina emigaso yatutuusaako emigaso Allah subhanahu wataala mu kuba nti huwa Nafi'a weetunuleko bimeka byakuwadde mu birungi tunula ku biyungo by'ojjuza buviira ddala ku mutwe
amaso kwegali oba oli awo owulira ennyindo kweziri emimwa kwegiri emikono girina amagulu ogalina n'ebiyunga ebiri munda internal organs mutima gukola kibumba nsigo ani ani anafya yoyo Allah subhanahu wa ta'ala akuleeteddewo miganyiro kwebyo so nga waliwo abatabirina olwoza ensi yonna balaba mulimu abatalina maaso obanga bagalina naye tebalaba mulimu abatayogera mulimu abalina ebibumba abalina ensigo abalina emitima nga mirwadde kakati Allah subhanahu wa ta'ala gwe waba akugeredde ebintu byo nga biramu huwa nafya akuwadde obulamu obulungi nafya mulayini eyo ye nafya akuwadde ku ssente olwoza bonna balina ssente bayuyinza okuba zoyina tezenkana zabanno naye ate naawe boosinga bangi anafya Allah akuwadde omuganyo bwetyo Allah akuwadde ku bitiibwa Allah akuwadde ku irimu Allah akuwadde ku imaani akuwadde ku takwa anafya ebyo byonna yabikuwadde biva mu linnya lye anafya yaleeta emiganyulo kwolaba omusajja teweewuunya okulaba omuntu yasoma nnyo oluusi anoolwala bw'alwogera sente azirina naye nga si musiraamu ekyo Allah takimuwadde gwe teweewuunya omuntu akulidde mu famire y'abamaseeka famire ensiraamu n'agenda n'afuuka omuntu omulala obusiraamu n'abuvaamu mu maaso eyo anafya amugyemu omuganyulo guli tagumuwadde n'olwekyo amannya gano nga bwe tugambye gatambula abiri abiri buli kirungi kyoyina anafya Allah yakikugeredde okifune buli kizibu kyosanga n'emiswiba n'emitawaana Allah yabikugeredde bitambula bibiri era y'ensonga lwaki Allah amannya gano agatambuza abiri abiri toyinza okugayita amalongo Allahu nafya nga bwe tulabye mu bulamu bwaffe omwana adamu atambulira mu birungi n'atambulira mu bizibu atambulira mu kweyagala n'atambulira mu nnaku bitambula bibiri mu bulamu bwaffe bwe butyo n'olwekyo amannya ago olwaleero gatulaze mu kwongera okutegeera Allah subhanahu wataala nti yoyo Allah agera ebizibu ebizibu ebiba bintuuseeko ate soogera bino nabiri si wanka wanka nnyo okukkiriza kuzza eri Allah musabe Allah gwongeredde ekizibu kino kinzigirewo kubanga era gwe nafya gw'oleeta emiganyulo ongeredde obulwadde anta llaru Allah gwe nafya ndeetera shifa obulwadde bumponye amakulu buli kizibu alina obusobozi obukijjawo huwa llaru wa huwa nafya tusaba Allah subhanahu wataala atwongere okutegeera n'okumanya tumusaba atwongere okumutegeera nga tuyita mu mannya ge gano ate atuwa obusobozi obwogakozesa n'ogasabisa mu mbeera zaffe ez'enjawulo سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك